Ab'emikwano Mukama waffe yeebazibwe. Ndi musanyufu nnyo era nsanyuse okuba nga tugenda kuwuliziganya nate. Mukama yeebazibwe olw'olunaku lwaleero, olunaku olupya nate, ekisa kye ekipya. Mukama mulungi era tumwebaza olw'obulamu, tumwebaza olw'obukuumi, tumwebaza olwa byonna. Ffe baani abakeesezza olunaku nga kubanga waliwo abalala abataasobodde keesa, waliwo abalala abali ku oxygen, waliwo abalala abali ku life support, waliwo abalala abali mu malwaliro, abali unconscious, balira mu bupiira. Oyinza ogamba nti gwe olya kawunga biki naye ate waliwo atasobola kalya ng'ate alira nga bamwera mu kapiira, emmere bagiyisa mu nnyindo. Naye tulina okubeera nga buli kaseera tubeera grateful to our God, kubanga buli kaseera atuyamba. Ffe baani tetulina kye twandumukoledde era tetulina kye tumukoledde okubanga ffe tukyali balamu. Tuli baana baffe balamu, tuli balamu ne family zaffe bonna, abantu baffe abazadde gye bali tubawuliza. Mukama mulungi. Njagala okwebaza mukwano gwange gwa atega buli lunaku, Mukama akumpeera omukisa. Ate era nkwebaliza ddala mukwano gwange gwa alumirirwa abalala okubanga bawulira ekigambo kya Katonda. Nobeera buli kaseera ng'oyita n'otaaginga munno, Mukama akuweere ddala omukisa. Weebale olwa MBs ne Wi-Fi byonna by'oteekamu, Mukama akuweere ddala omukisa. Katonda akusanyuse era akuviireyo mu linnya lya Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Kale leka twebaze. Katonda omulamu, Taata waffe omulungi era omwesigwa, Mukama tukwebaza Taata waffe olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi, tukwebaza mukwano gye tuli. Taata tusudde Mukama ne mu kiseera kino ekya lockdown, era obadde naffe Katonda waffe Mukama, ogabiridde Kabaka w'abakabaka, otuliisizza era otunyweseza Mukama. Taata tunaakusinzanga, tunaakugulumizanga, tunaakuwanga ekitiibwa Mukama, kubanga osaanira ekikusaanira. Mukama tukwebaza Katonda waffe Taata n'olw'omwana wo mu Yesu Kristo, gwe wawaayo n'atufiirira ffe tubeere balamu, gwe wawaayo n'atufiirira ffe tulokolebwe, gwe wawaayo n'atufiirira ffe tuwonyezebwe era tulokolebwe. Taata oli mulungi era oli mwesigwa Mukama. Tusaba Katonda oyongere okufuga Kabaka w'abakabaka, oyongere okukola ebyekisa Taata, oyongere okusumula abantu bo Mukama. Tusumulule era tuwonye Katonda waffe. Leka abadde omulamu omulwadde agambe nti ndi mulamu, abadde omunafu agambe nti ndi w'amaanyi. Mukama Kitange, abadde omukosefu awonyezebwe Kabaka w'abakabaka. Mukama Kitange, nga era Bayibuli weegamba Mukama nti Yesu Kristo Omunnazaaleesi, Katonda we yamufuka akamafuta n'amaanyi n'Omwoyo Omutukuvu, eyatambulanga ng'akola bulungi, ng'awonya bonna abajongebwanga Sitaani, kubanga Katonda yali naye. Mukama, n'olunaku lwaleero leka kibeere bwe kityo. Mukama Kitange Taata, Yesu otambule ku buli kinoomu, ku buli mukazi, ku buli musajja agenda okuwulira ekigambo ky'olwaleero. Oggyewo ejjogo lya Sitaani, osumule abantu, ffenna otusumulule tubeere baddembe. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu tusabye. Amiina. Nsanyusa okulaba mukwano gwange newankubadde sikulaba naye message nyuma nziraba. Olina kyoyagala tusaba nga totya isanga waawo, oluvannyuma nze message nziddamu zonna. Saba Mukama akumpeera omukisa, Mukama akalire. Amiina. Nakuwulira kigambo kya Katonda, weebalire ddala. Tugenda kusoma nno, tugenda kweyongera okugabana wano mu Luka. Eggulo twasomye mu Luka essula ya 11 olunyiriri lwa 21 n'olwa 22. Luka essula 11 olunyiriri lwa 21 n' 22 lwagambibwa nti omuntu ow'amaanyi ng'alina ebyokulwanyisa bw'akujja lwe, ebintu bye bibeera mirembe. Naye amusinga amaanyi bw'amujjira, amuwangula, amunyagako ebyokulwanyisa byonna bye yeesiga, n'agaba ebintu bye.
bayibuli egambye nti omuntu ow'amaanyi ng'alina ebyokulwanyisa bw'ajja lwe lubeera mirembe, naye amusinga amaanyi bw'atuuka amukwata n'amunyagako ebintu bye byonna, n'amuggyako ebintu bye byonna byabadde, n'amuggyako ebyokulwanyisa byabadde yeesiga, n'abimukwata n'ebintu byennyini byabadde akuuma bikwata kubanga oyinza okwekanga ng'ebintu ebyo oli omuntu eyeeyita ow'amaanyi nga byabadde akuuma nga alina gye yabinyaga oba nga alina gye yabibba, kubanga eyo yenkola ya sitaani. Nabagambye eggulo ne kakati mbagamba ti sitaani yajja okubba, okutta sitaani asobola okubba omukisa gw'omuntu n'aguteeka mu tterekero lye, asobola okubba omusaayi gw'omuntu n'aguteeka mu tterekero lye, asobola okubba n'abaana w'omuntu n'atazaala n'abiteeka mu tterekero lye, n'amala n'akuuma n'ateekawo abakuumi, n'ateekawo obuzimu kubanga sitaani akozesa obuzimu n'atandika abantu be yanyaga, anyaga omuntu n'amuteekerako n'abakuumi. Omulabe sitaani asobola okunyaga omuntu n'amala n'ateekawo n'abakuumi, nga teri kulaakulana, nga teri kutunda, nga teri genda mu maaso, nga teri kuzimba, kwegamba ng'ataddewo n'abakuumi. Abba omukisa gwo n'akuteekerawo n'abakuumi bakukuume osobole okuba tokulaakulana, togenda mu maaso. Naye bayibuli egambye nti amusinga amaanyi bw'ajja, asinga amaanyi ekibadde kikukuuma, ekibadde kyakunyaga, ekibadde kyakutwala mu buddu, ekibadde kikusuza nga teweebase, akisinga amaanyi ye Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kubanga bayibuli egambye nti bw'atuuka akwata ekibadde kikukuuma, akwata omuntu ono abadde yeeyita ow'amaanyi, akwata sitaani n'amayembe ge, akwata n'agaggyako ebyokulwanyisa, n'akwata omukisa gwo gye baali n'agukwata n'aguggyayo n'addamu n'agukuddiza. Ye Katonda waffe, ye maanyi gaffe, y'ensonga lwaki tubeera n'essuubi. Tubeera n'essuubi kubanga tulina asinga amaanyi. Tubeera n'essuubi kubanga tulina asinga amaanyi. Aye tubeera n'essuubi kubanga ffe tetussa trust yaffe mu bantu, wabula trust yaffe tugissa mu oyo asinga amaanyi. Ye Katonda waffe eyatuma omwana we omu yekka tufiirire ffe tubeere balamu. Y'ensonga lwaki essuubi. Omulokole yenna bayibuli egamba bw'eti mu kitabo kya Yokaana essuula ya 3 awo, Yokaana essuula ya 3 enyiriri ezo ezisooka awo kukkirira 2-3 egamba nti no enzigi n'oggalawo wonna wonna n'oggalawo. Era kati nga mu biseera bino eby'obudde kati obudde abatali mu Uganda obunyogovu nnyo, naye tuggalawo neera sitiru empewo esigala eyingira. Kati omulogo ne bwe bamuloga nti alina ow'amaanyi atuula munda mu ye, ne bwe bamuloga ne bwe bamusiraanya, era olunaku lumu ono asinga amaanyi bw'akulokoka akwata gwe banyaze gwe basiraanyiza n'amukwata n'amuggyayo n'atandika okulaba obulamu. N'ono omuntu eyali yamusiraanya n'atandika okwebuuza nti ebintu bye byakola asobola n'okuyomba n'omulogo, kubanga omulogo ayinza okuba yali yamuwa eddogo ng'amugamba nti tagenda kuddamu kulaba mukisa, tagenda kuddamu kukola. Baba bali awo ng'otandise okukola nga tokomye wabula ng'ofunye ne ofiisi ey'amaanyi eyawaggulu. Gambira nti omulokole tosobola kutegeera magenda ge. Tosobola kutegeera magenda ga mulokole kubanga alinganga mpewo, omwana wa Katonda abeera unstoppable. Kasita okkiriza mu Katonda obeera unstoppable,
wayinza okubaawo obuziyiza by'omubulamu tebibulawo. Era nakugamba nsiiba nkugamba nti mu bulamu bw'omuntu ebiziyiza tebibulawo. Mu bulamu bw'omulokole sigamba nti bwe walokoka oliko obuwanguzi bw'ogenda okufuna. Alaba oliko breakthrough gy'ogenda. Kati ye kyakola ng'atandika okuteekawo ebisiba, ng'atandika okuteekawo obuzimu nga butandika okutulugunya. Ogenda okulaba nga bakugoba ku mulimu, naye ne bwe baba bakugoba ku mulimu si enkomerero, kubanga asinga amaanyi bw'atuuka wabeerawo restoration. Ono Yesu waffe asinga amaanyi bw'atuuka wabeerawo okuzuukira. Asinga amaanyi tuli naye, asinga amaanyi ye Yesu Kristo omwana. Agenda kulumbagana ekibadde kikutulugunya, agenda kulumbagana ekyakutwala mu busibe, agenda kulumbagana ekyakwata ebigere byo n'ekyakwata emikono gyo, ekyakulemesa okukola, ekibadde kikulemesa okukola, ekyayingira mu musaayi gwo. Bw'akuuma oluggya lwe ebintu bye bibira mirembe, naye amusinga amaanyi bw'amujjira amuwangula. Bayibuli egambye nti naye amusinga amaanyi bw'ajja amuwangula. Okitegeera? Amunyagako okulwanyisa bye byonna bye yeesiga n'agaba ebintu bye. Kati bw'osoma wano mu Isaaya 49, mu Isaaya essuula 49, Isaaya essuula 49. Abiri mu mukaaga egamba bweti nti omunyago guli ku b'amaanyi oba abawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Omunyago guliggyibwa ku w'amaanyi, kyali kibuuzo. Oba abawambibwa olw'ensonga baliteebwa, kyali kibuuzo. Nti omunyago guliggyibwa ku w'amaanyi oba abo abawambibwa olw'ensonga baliteebwa, kyali kibuuzo. Naye bw'atyo bw'ayogera Mukama. Wulira Mukama ng'addamu ekibuuzo, kubanga waliwo ebibuuzo awamba baliggyibwawo. N'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa, kubanga
ndiyomba n'oyo ayomba naawe, era ndirokola abaana bo, era abo abakujooga ndibaliisa ennyama yaabwe, bannange, era balitamira omusaayi gwabwe bo ng'omwemerevu, n'abalina omubiri bonna balimanya nga nze Mukama ndi mulokozi wo era omununuzi wo ow'amaanyi owa Yakobo. Owulidde Mukama bw'addamu? Mukama azzeemu bw'ati mu lunyiriri okutandikira ku lunyiriri luno olwa 25. Katonda yennyini yakyeyogeredde. Kino teyatuma malayika. Nedda. Kino teyatuma malayika. Ayogedde ddala nga yeeyogerera ye yennyini. Naye okusinga ebibuuzo byalinga ku bantu bano Nabukaduneza, abaana ba Isirayiri Nabukaduneza be yawamba n'abatwala mu busibe. Batwala mu busibe ng'abatulugunya era nga nabo balaba nti ow'amaanyi abawambye. Basebo ne bannyabo, ebiseera ebisinga omuntu awambibwa ekintu n'atandika okwebuuza nti ndikivaamu kino. Waliwo omuntu awambibwa, waliwo ekiyinza okuba nga kyakuwamba n'otandika okwebuuza mu bulamu nti kino ndikivaamu. Omuntu bamuwa ripooti ekwatagana ku musaayi gwe ne bamugamba nti oli HIV positive. N'atunula n'agamba ndikivaamu ntya? Ndiwona? N'atandika okwebuuza ebibuuzo emirundi mingi. N'atandika okutunuulira abaana bagenda okuleka, n'atandika okutunuulira buli kimu nga alaba kiri kugamba tabitegeera, buli kimu ng'alaba tasobola kugamba nga tayinza kikkiriza nti agenda kufa. Kubanga omuntu bwe bamuwa ripooti ekwatagana ku bulamu ne bamugamba nti ekibumba kyo kyalwala, ne bamugamba nti oba olina hepatitis B, ekisooka okumusala mu bwongo. Sitaani kyasooka omusala mu bwongo, amugamba ofudde, amugamba owedde. Naye ng'ate ankubuulire, tewaliwo ndwadde talina ddagala. Ne coronavirus ayina eddagala. Eddagala liri mu Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Jjukira nkugambye nti yakubwa emiggo 39. Yakubwa kibooko 39 olw'endwadde zaffe zonna. Tewaliwo basibu ne bannyabo ndwadde etalina ddagala. Naye omulabe Sitaani bw'akwata omuntu amuwamba, asooka n'amuwamba, kyasooka omugamba nga bamuwadde ripooti, agamba kati ofudde. Era ddakiika budakiika ebiseera ebisinga baatugambanga nti mu biseera biri nga AIDS yakajja, ng'omuntu bamukebera ne bamugamba nti noli HIV positive, ng'ekisooka okumujjira mu bwongo era nga bwe nkugambye nti okufa mu ddakiika budakiika ng'atandika okuyiwa ebintu, ddakiika budakiika ng'atandika nkyogere ng'atandika okufuluma akufuna excessive oba diarrhea, ng'atandika okufulumira kumu, nga wayitawo akaseera katono ng'afa. Naye nga mulabe yamuleetedde okutya, kubanga mu nsi muno omulabe w'omuntu asinga obubi okutya, ate ng'okutya kuva wa Sitaani. Sitaani yaleeta okutya. Kyova olaba nti nno abaana ba Isirayiri bwe baali bava e Misiri nga bagenda mu nsi ensuubize, Yesu gye yabasuubiza, bwe baalinga mu kkubo, naye bwe baalaba Musa ng'afudde ne batandika okutya, ne bagamba bannange tugenda kutuuka. Ne Joshua, ate nga Joshua yali ambeera wa Musa, teyamuvangako, w'amaanyi, yali musajja muvubuka w'amaanyi ng'alina okukkiriza amanyi nti bagenda mu nsi ensuubize. Naye ekiseera kyatuuka, Musa kasita yafa, Joshua n'aggwaamu amaanyi. Joshua n'atandika okwebuuza nti tugenda kukola tutya. Naye Katonda affe n'amusisinkana. Bw'osoma mu kitabo kya Joshua essuula esooka okutandikira ku lunyiriri olwokutaano, Joshua essuula esooka okutandikira ku lunyiriri luno olwokutaano,
Joshua essuula esooka Joshua chapter 1 okutandikira ku lunyiriri olwokutaano egamba bweti nti tewalibeera Katonda Joshua oluvannyuma lw'okuba nti naatidde nga Musa amaze okufa nga beebuuza bali mu miranga Joshua atunuulira abantu talina kyabbakolera kubanga yalina hope nti Musa abatuwa agenda batuusa mu nsi ensuubizi. Jjukira Musa yali nnyo gwa Katonda era nga bamumanyi nti Musa mukwano gwa Katonda nga ne bwe baba baagala kwogera ne Katonda bayita mu Musa n'abatuusiza ebigambo byabwe eri Mukama era nga ne Mukama baali bamugamba nti ffe Musa tetugenda kwogera ne Mukama wabula leka Mukama ayogerenga naawe then ffe otutuuseeko ebigambo Mukama byatugamba era nga bwe kityo bwe kiri kati ekiseera kyatuuka bakyali mu kkubo tebanaba na crossinga omugga Jordan ebizibu ne bituuka Musa n'afa Joshua n'atandika okutya n'atunula eggye ddene abantu miliyoni 2 n'omusobyo bali tebannatuuka ensi ensuubize tebagituuseeko gwe baali batunuulidde atatuuse era kibi nnyo basebo ne bannyabo okutunuulira omwana w'omuntu Bayibuli egamba mu Yeremiya nti akolimiddwa oba Yeremiya essula ya 5 lunyiriri lwa Yeremiya olunyiriri nga lwa 17 awo lutyo agamba nti akolimiddwa eyesiga omwana w'omuntu. Kansooke mbeere so sure nsooke mbeere then ntuuke tuddeyo mu njiri yaffe mu kitabo kye nabikudde ekya Joshua. Yeremiya essula ya 10 Yeremiya nedda nakwotinze bubi. Yeremiya essula ya 17 Yeremiya essula ya 17 Yeremiya essula ya 17 kati nze mbadde nzikyusizza mbadde ngambye Yeremiya 5:17 so nga eri Yeremiya 17:5 genda okinoonyereze egambye nti bw'ati bw'ayogera Mukama nti akolimiddwa omusajja oyo eyesiga abantu n'afuula omubiri okuba omukono gwe n'omutima gwe guva ku Mukama. Owulidde nti akolimiddwa Yeremiya essula ya 17:5 nti akolimiddwa eyesiga omwana w'omuntu n'omutima gwe nti oyo eyesiga abantu n'afuula omubiri okuba omukono gwe n'omutima gwe guva ku Mukama. Owulira yagamba nti kubanga alifaanana n'omwoloola oguli mu ddungu so taliraba ebirungi bwe birijja naye alibeera mu biwalakate mu ddungu ensi ey'omunnyo so nga abantu naye n'agamba olw'omusanvu nti ayina omukisa omusajja oyo eyeesiga Mukama era Mukama ly'essuubi lye kubanga aliba ng'omuti ogwasimbibwa awali amazzi n'ogulanda emizzi gyagwo awali omugga so tegulitya musana bwe gwaka ennyo naye amalagala gaagwo galiyera so tegulyeraliikirira mu mwaka ogw'ekyeya so tegulirekayo kubala bibala. Bw'atyo bw'ayogera. Tusomye Yeremiya essula ya 17 okuva ku lunyiriri olwokutaano paka ku lw'omusanvu. Mukama abampeera omukisa. Kati kyetuddeyo eri ewa Joshua essula emu lunyiriri lwa 5 nkugambye Joshua trust ye yonna yali agisiza mu Musa ng'agamba Musa ye yekka yalitutwala Musa ye yekka yalituggusa kati laba afudde
amaanyi gamuweddemu naye mu kusoberwa okungi ne mu bibuuzo ebingi nga n'oli omusajja bw'abuuzizza gwe tusomye mu Isaaya essula ya 49 olunyiriri olwa 24 nti ow'amaanyi gwe yakwata aliteebwa n'abo abawambibwa olw'ensonga baliteebwa ab'amaanyi be bawamba baliteebwa ekibuga kiri awo naawe oyinza okuba nga olina bye weebuuza ne Joshua wuno yali yeebuuza nti kakati Musa afudde tugenda kukola tutya abadde agenda otutuusa agenze kati kiki ekiddako tugenda kukola tutya kati Mukama mu kusoberwa okungi nga Joshua asobeddwa Musa Mukama n'atuuka n'amutumira nakati wulira ayogera Joshua essula esooka olunyiriri lwa 5 nti tewalibeera muntu yenna aliyinza okuyimirira mu maaso go ennaku zonna ez'obulamu bwo nga bwe nabeeranga ne Musa bwe ntyo bwe nabeeranga naawe siikwabulirenga so siikulekenga. Olw'omukaaga n'amugamba kati ddamu amaanyi guma omwoyo kubanga gwe olisikiza abantu bano ensi eno gye nabalayirira bajjajja baabwe okugibawa. N'amugamba naye mala okuddamu amaanyi n'okuguma omwoyo okwekuumanga okukola amateeka gonna bwe gali Musa omuweereza wange ge yakulagira. Tokyamanga newankubadde ku mukono ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono olyoke oweebwe omukisa buli gy'onoogendanga yonna. Ekitabo kino eky'amateeka tekivanga mu kamwako naye onookirowoolezangamu emisana n'ekiro olyoke weekuume okukolanga byonna bye biri ebyawandiikibwamu kubanga bw'onooterezanga bw'otyo ekkubo lyo era bw'onooweebwanga omukisa bw'otyo. Olw'omwenda n'agamba si nze nkulagidde ddamu amaanyi guma omwoyo totyanga so teweeraliikiriranga kubanga Mukama Katonda wo ali naawe buli gy'onoogendanga. Mukama bw'atyo bwe yaddamu Joshua mu bibuuzo ebingi mu bibuuzo Joshua bye yalina ebingi nga balabika ng'abakomye mbadde ngamba nti naawe weetunuulira ng'olinganga alaba ng'okomye omulidde kati mu lockdown otunuulira olaba ng'olinganga akomye naye Katonda wo gwe wasenga Katonda omulamu totya teweeraliikirira Katonda agenda kuviirayo ye y'amanyi bw'anaatema ekkubo nange simanyi wabula nze nkubuulira nti ye Katonda atema ekkubo ataliku wabula nkubuulira nti ye Katonda ajjira mu budde obutuufu era ye Katonda akolera mu budde obutuufu. Ebibuuzo oyinza okuba obadde na bingi embeera olaba tokyagitegeera ogamba kati ennaku zino 21 ziggwako bagenda tuta yes ne what is the way forward obuuza ebibuuzo oyinza okuba ng'oli mu nsi z'Abawarabu weebuuza n'ogamba kati tomanyi mwena we bali bateera kubanga olaba nga beeyongera kulookinga weebuuza kati kiki ekiddako. Oyinza okuba ng'oli eyo weebuuza bwe nzira e Uganda kati kiki ekiddako. Embeera nnyingi kati ebibuuzo bingi ebibuuzo ebitiisa abantu beebuuza ebibuuzo ebitiisa kati kiki nzirawa kati nkola ntya ku mulimu baddamu ngenda ku retainingibwa ku mulimu oba bagenda kungo kwegamba bintu bingi bye weebuuza naye Katonda akugambye nti totya kubanga ekintu ekisinga kugambye sitaani kyasooka kwe kwambaza omuntu okutya naye okutya mu kutya temulimu buwanguzi. Nabagamba ku lugero lw'empologoma twali tukyali mu gundi
word of salvation mu kizimbe ne mbabulira ku lugero lw'empologoma ne mbagamba nti empologoma eyo giraba empologoma bagiyita king of the jungle kituufu bagiyita king of the jungle naye bw'otunuulira empologoma ne sayizi yaayo si kyekisolo ekisinga obunene ate si kyekisolo ekisinga obuwanvu ate empologoma si kyekisolo ekisinga amagezi si kyekisinga amagezi si kyekisinga obuwanvu si kyekisinga obunene naye bagiyita king of the jungle mulimu enjovu nene nnyo esinga empologoma obunene mulimu entulege neyo giraffe eyina obulago obuwanvu yes mpanvu nnyo si esinga empologoma obuwanvu ate mulimu ensolo esinga empologoma naye empologoma bagita king of the jungle naye omanyi lwaki empologoma yekkiririzaamu emanyi nti tewaliwo kinema yekkiririzaamu nti no eyina omutima ogw'obutatya era yensonga lwaki nti obwakabaka bwa Katonda oba omulokozi waffe bagamba empologoma ya Yuda kubanga teyatya magombe yensonga lwaki Yesu Kristo omwana Katonda omulamu bamwatula nti ye empologoma ya Yuda kubanga teyatya magombe teyatya kufa Yesu byonna bye yali agenda okuyitamu nga tannaba kufa byonna bye yali agenda okuyitamu yabimanya yamanya nti agenda kuwa kibooko yamanya nti agenda kuwanikibwa ku muti yamanya nti agenda kukubibwa emisumaali Yesu Kristo omwana Katonda omulamu yamanya nti agenda kufumitibwa effumu mu mbiriizi nti agenda kuttirwa engu ey'amaggwa nti agenda kwambulwa ayite mu kibuga ng'ali bwereere yamanya nti twazibwa naye olw'okuba nti ye empologoma ya Yuda teyatya empologoma tetya empologoma bagita king of the jungle si yesinga obuwanvu si yesinga naye olw'okuba nti erina omutima ogw'obutatya ye king of the jungle kati yambala obuvumu buno bwa mukama waffe Yesu yamanya nti agenda ku magombe emagombe omuzimu ogufuga ne bwe baba gwe totya gwe bw'obanga walokoka ogenda kuwangula ekyobusezi ogenda kuwangula mu amaanyi nkugambye Katonda yasisinkana Joshua ng'atidde embeera yonna omulaba Sitaani gy'akola kubanga ayagala okuziyiza olugendo Sitaani aleeta okutya kubanga abeera amanyi nti waliwo olugendo lwalaba nti oyina gy'olaga kati ye kyakola akuteekamu kutya ojja olabe mu mbeera waliwo
sesige katonda kubanga Bible egamba nti Mukama batazimba nnyumba abazimba bazimbira bwereere. Ate nze kye nayiga mu Katonda oba kye nayiga mu Katonda nga Katonda gwe nakkiriza Katonda kuba nze namukkiriza era mwagala nnyo era sirina mbeera esobola kuntiisatiisa newankubadde okunziza emabega okulekeraawo okusinza Katonda wange. Kati kye nayiga ku Katonda kyewuunyisa ebimu ku bye namuyigako. Katonda tayagala kukwata n'akujja mu Misiri n'akusuula mu ddungu. Katonda alabirira ekigambo kye okukituukiriza. Katonda kupromisinga kintu naye nga tekigenda kutuukirira. Kye nayiga ku Katonda nti tayagala kukola talina unfinished business. Ebyo tadiringa nabyo. Bw'atandika omulimu omulungi agumaliriza kubanga gye emirimu gye gibeera mirungi. Bw'atandika omulimu omulungi ateekwa buteekwa kugumaliriza. Bwe yasikwata omwana we omu yekka Yesu Kristo omwana Katonda omulamu n'amusindika ku nsi, Yesu ng'anaatera okugenda nga ku lunaku olwasembayo lwe baali mu gadeni lwe yagamba abayigiriza be ne bambuka mu gadeni ekiro ekyo eky'omukwata eyo Good Friday oba Holy Yesu yakabirira Mukama, yakabirira kitaawe n'amugamba kitange obuyinike bundi bubi, obuyinike bunnuma. Era Bible egamba nti yakaaba n'atuuka okuba nti akaaba omusaayi n'atuuka okuba nga entuuyo nga za musaayi n'atandika okutonnya amatondo ag'omusaayi. Teebereza omuntu gwe batasaze gwe batafumise avaamu atya entuuyo nga za musaayi. N'atandika okuba ng'atonnyesa entuuyo nga za musaayi. Obwo bwonna bwali bulumi n'obuli bwe yalimu nga kikyagendamu naye olw'okuba nti Katonda taddiringa ne unfinished business, omwana we yamuleka n'agamba ne bw'onootonyesa entuuyo ez'omusaayi ogenda kufiiririra abaana bange. Era kyatuukirira. Kyekyo kye nkugamba Katonda taddiringa na unfinished business. Katonda agenda eyakutandikako eyatandika mu bulamu bwo agenda gumaliriza. Eyasibibwa eyanyagibwa ogenda kuteebwa mu linnya lya Yesu. Eyawambibwa simanyi kyawamba. Oyinza okuba nga ekyoyo endwadde yakuwamba. Oyinza okuba nga buseegu bwe bwakuwamba nga bwe tosobola kubeera agenda kuddiza omukisa gwo kuliriza mukwano gwange. Simanyi oba okitegeera naye Katonda akola ku emphasis agamba emphasizinga Joshua n'amugamba nti totya. Bassebo ne bannyabo okutya kuleeta ekyambika naddala ate okutya abantu. Bible egambye nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu. Tusomye mu Yeremiya essula ya 15:5 paka ku lw'omusanvu nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu. Joshua yali atunuulidde Musa. Lekerawo okutunuulira abantu, tunuulira Katonda, tunuulira Katonda kuyisaawo, tunuulira Katonda agenda kujja mu kyalo, tunuulira agenda kujja mu mabanja, tunuulira Katonda agenda kuzimbira amayumba.
oli ne bw'abeera akaaba agamba simanya nnyumba tezikyazimbika gwe tunuulira katonda mutunuulire. Bayibuli egamba mu Psalms mu Zabuli eyogera bweti negamba nti baamutunuulira ne balaba omusana. Abantu abaali batuula mu kizikiza balaba omusana, baamutunuulira ne balaba omusana, kubanga Yesu gwe musana gw'ensi. Ate era ayogera mu Yokaana, kati ayogera bw'ati mu Yokaana, enjiri nga bwe yawandiikibwa Yokaana essula ya 8. Yokaana essula ya 8 wira bw'agamba, Yokaana essula ya 8 onyiri wa 12. Yokaana John ye Yokaana egamba weti nti awo Yesu n'ayogera nabo nate n'agamba nagwensi taatambulirenga mu kizikiza, naye anaabanga n'omusana ogw'obulamu. Bayibuli egambye nti awo Yesu n'ayogera nabo. Yo basebo ne bannyabo, Yesu kati ali mu kwogera naffe mu kigambo kye. Bino bigambo newankubadde nga Teddy yabigamba, n'ekino kigambo kya Katonda. Bayibuli nti mu Yokaana essula ya 8 onyiri wa 12 ti awo Yesu n'ayogera nabo nate. Yali yayogera dda nabo naye nga tebawulira, kati azzeemu nate okwogera nabo. Kati nyinza okuba nga jjo nakubuulidde ekigambo kya Katonda n'otakikkiriza. Bayinza bangi era basumba bangi bakubuulidde ekigambo kya Katonda n'osigala ng'era okyakibuusabuusa. Kati nate njogera naawe nti Yesu, wulira nti awo Yesu n'ayogera nabo nate n'agamba nti nze musana gw'ensi. Owulira Yesu wagamba nti ye musana gw'ensi, angoberera atambulirenga mu kizikiza, naye anaabanga n'omusana ogw'obulamu, kubanga Yesu ye musana gw'ensi. Nakugambye mu kitabo kya Zabuli, mu kitabo kya Zabuli namusoma nti Bayibuli egamba nti Zabuli essula ya 3. Weda mbadde saagala kubuulira kitabo mbadde saagala kubuulira ssuula kubanga mbadde siri so sure. Kuba naye Zabuli essula ya 3 egamba bweti. Zabuli essula ya 3 olunyiriri luno olw'okutaano egamba nti baamutunuulira ne balaba omusana, era amaaso gaabwe tegaakwatibwenga nsonyi emirembe. Zabuli 3 olunyiriri luno olw'okutaano lugamba nti baamutunuulira ne balaba omusana. Kati ekizibu kyo obadde otunuulidde nnyo abantu, obadde otunuulidde nnyo ebikuli okumpi, obadde otunuulidde nnyo ebikwetoolodde, obadde otunuulidde nnyo ka bizinesi kakatono, naye kabuusa amaaso otunuulire Katonda, otunuulire Yesu omusana gw'ensi. Era Bayibuli egambye nti baamutunuulira ne balaba omusana, amaaso gaabwe tegaakwatibwenga nsonyi emirembe gyonna. Basebo ne bannyabo, gw'atudde Kristo tugenda kwatibwa nsonyi emirembe gyonna. Agenda kuviirayo, agenda kuwa obulamu, agenda kujja mu kyambika, agenda kujja mu busibe, agenda kunyweza amagenda go. Dawudi agamba nti nze nalindirira Mukama n'okugumiikiriza. Mu Zabuli eya 40 agamba nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza. N'awulira okukaaba kwange, yantegera okutu, n'awulira okukaaba kwange, n'anyweza amagenda gange, era n'oluyimba olujja alutadde mu kamwa, oluyimba olw'okusanyuka. Bangi abanaalaba
ne batendereza Katonda, bangi abanaalaba ne bagulumiza Katonda, bangi abanaalaba gwe Mukama kyakkozeemu, omulimu gwakkozeemu, bangi abanaalaba mulenzi gwe omulimu Katonda gwagenda okukolamu, bangi abagenda okulaba batendereze Katonda, bagulumize Katonda, basenge Katonda wo. Bayibuli nti bamutunuulira ne balaba omusana. Obadde otunuulidde ani? Obadde otunuulidde ani mukwano gwange? Oyinza okuba nga obadde otunuulidde boosi wo ku lwa salary increment, naye ng'ate ne boosi wo tasobola kuwa simba. Basebo ne bannyabo, ekino nkikubuulira amazima nze kyemmanyi. Baboosi bonna, tewaliwo boosi ayagala muntu gw'akozesa kwezimba. Tewaliwo boosi ayagala kukozesa muntu nti yezimbe. Era baboosi bonna abeera ayagala akuwa emmere ya leero. Ekyokola nti ateekawo limits, ateekawo ku ssente, aziteekawo ng'amanyi nti ezo ssente zakuwa zigenda kusasulako ennyumba mw'osula, zimale ziguleko n'emmere naye takusuubira. Era jjo ne luli bw'ogamba boosi wo nti nyina sayiti atandika okugamba nti watandika omubbi, oli mubbi, oyo omukozi mubbi. Boosi yenna tasuubira mukozi we gwakozesa nti asobola okubeera ne sayiti. Naye ate bw'otunuulira Katonda ye boosi w'ababoosi, Katonda ye kabaka w'abakabaka, Katonda waffe yatwagaliza. Era bw'ona omutunuulira ojja kuzimbibwa, bw'ona omutunuulira bulungi. Nkugambye kino nkikuddiramu, era nkikuddiramu nze kino nkyogera nga nkukakasa nti nina experience. Boosi yenna, tewali boosi ayagala mukozi we kulaakulana, taliiwo. Era boosi bw'aba akukozesa, bw'oba ng'osomesa abaana bo ayagala basomere mu busomero obutono. Era bw'aba akukozesa, bw'oba nga ayagala oyambale kunkumula. Bw'aba nga akukozesa ayagala obeere mu kazigo. Tewali boosi ayagala mukozi we kulaakulana, naye Katonda waffe tali bw'atyo. Kyova olaba nti tolina kutunuulira. Era kyekiri kyenkugambire nti mu Yeremiya essula ya 17 nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu. Kubanga omwana w'omuntu bw'ona omwesiga, bw'ona omuntu talina kalungi kagenda kwagaliza, talina nkulaakulana gy'agenda kwagaliza, talina bwonna bw'agenda kwagaliza. Ayagala obeere wansi we, ayagala ofukamire ku bigere byo okufuna ayagala buli kaseera obeere ng'ovunnama. Ky'obola nga Bayibuli egamba nti akolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu, kubanga omwana w'omuntu tagenda kukuwa kyo byonna. Ky'obola Katonda yasanga Ibulayimu n'amugamba Abulaamu, nze ngabo yo era nze empeeraayo ennene. Basebo ne banyabo, Katonda waffe ye mpeera yaffe ennene. Amaaso go gabuuse boosi wo, kola emirimu gyo, beera mukozi mulungi, naye nga mumanya nti nno okola lwa Katonda. Beera omukozi omwesigwa, naye ng'omanya nti Katonda empeeraayo ajja kuviirayo. Ne bw'oba ofunanga akasaala k'ofuna Katonda, kakkana okole, naye amaaso go togatunuulizangaawo n'ogamba nti boosi wo yagenda okuwa byonna. Katonda yagenda okuwa byonna. Bayibuli egambye muki? Bayibuli egambye mu Zabbuli ya 34 egambye nti baamutunuulira ne balaba omusana, era amaaso gaabwe tegaakwatibwenga nsonyi emirembe gyonna. Mulokole, mwana wa Katonda, tunuulira Katonda, amaaso go tegagenda kukwatibwa nsonyi emirembe gyonna. Amaaso go tegagenda kulaba nnaku emirembe gyonna. Amaaso go tegagenda kukwatibwa emirembe gyonna, kubanga bw'otunuulira Katonda owangula. Bw'otunuulira Katonda, kubanga Yesu yabagamba ali mu Matayo mu Yokaana essula ya 8 12 n'agamba nti nze musana gw'ensi, buli antunuulira
alaba omusana. Buli atunuulira Katonda bassebo ne bannyabo alaba, abeerako byalaba, abeerako byalaba. Katonda yatema ekkuba awatali kkuba, Katonda yaggyawo obuyinike, Katonda yasiimula amaziga, Katonda yakyusa omusaayi, Katonda yakutula ebisiba, Katonda yabikutula. Togendanga mu ssabo ng'ogamba mbu kubanga wasibibwa. Toyingiranga essabo, buno onooyingira essabo abadde aliko emizimu 3 ogenda kutoola emirala 7 gibeere 10. Bw'onooyingira essabo abadde atunugunyizibwa ekintu ekimu kigenda kutulugunya, ekirala kitambule mu lubuto, ekirala kitambule mu bwongo, ekirala kitambule mu mugongo, kwegamba bwongo bukwesibe n'okwesiba. Tunuulira yatonda eggulu n'ensi, taaganyenga kigere ekyo kusagaasagana. Akukuuma tabongoota, teyeebaka. Oba misana atunula, oba kiro atunula n'alaba ne missiles ezandibadde zikutuukako n'azikwata n'azifufugaza. Dawudi agamba nti nandizirise singa sakkiriza mu nsi eno ey'abalamu. Ono omusajja Dawudi gwe twogerako yali musajja wa Katonda, yali musajja mwagalwa eri Katonda, naye ng'oggyeko okuba nti yali mwagalwa mu maaso ga Katonda, Dawudi yali musajja mulwanyi, era talina lunaku n'olumu lwe yagenda ku lutalo Dawudi n'alemererwa. Olunaku lumu kabaka Sawulo, King Saul, yagamba Dawudi ng'era ayagala mulemesa, kubanga bwe yatta Goliath yali yateekawo ngenda kumuwa muwala wange, ngenda kukola ki. Kati Sawulo ng'alaba omwana yatandika okufuna obujja, ng'alaba Dawudi musajja w'amaanyi, ng'alaba Dawudi musajja musajja w'amaanyi. Kikiri kyekugambye nti boosi wo tagenda kuwa byonna byeweetaaga, era bw'onoogamba nti boosi bw'anaatandika okulaba nti nookola bulungi, agenda atandika okuba nga afuna obujja, ekinaddako kigenda kubeera kulemesa. Kakati Sawulo ng'ayagala kulemesa Dawudi, yamugamba agende alwana n'Abafirisuuti. Bw'anaamala okulwana n'Abafirisuuti agendako mu kino, ayagala ebikuta 10 Dawudi byakomodde ku Bafirisuuti. Okitegedde gwe omuntu omukulu, yali ayagala ebikuta 10 oba byali 10 naye nga yali namba nnene, ebikuta obitegedde. N'amugamba abakomole abireete, nga nti mu buli ngeri yonna mwabo kwegamba Sawulo yamanya nti mu buli ngeri yonna bali Abafirisuuti basajja balwanyi. Dawudi wanaabatuukirako ebikuta byamugambye, wanaabatuukirako nti okubatta abaggyeko ebikuta, kubanga omuntu okusooka omukomola nga omulwanyi omukomola ng'aba alina kusooka mu kumutta n'alyoka amukomola. Kati ye Sawulo yali amanyi nti buli ngeri yonna abasajja abo bagenda kutta Dawudi. Yali amanyi nti amutisse omulimu omuzito, naye ate Sawulo kyatamanya nti Dawudi yalwananga ne kwegamba yalwananga ng'alina Katonda ku sayidi ye. Katonda yamulwaniriranga. Kyemba nkugamba nti Katonda yamulwaniriranga, yalwananga ng'alina obwesige, yalumbanga Abafirisuuti ng'alina Katonda ku sayidi ye. Ate Bayibuli bw'abeera ku luuyi lwaffe, ate omulabe waffe y'ani? Dawudi yalina obukakafu era yalina omutima nti ye tatunuulira Abafirisuuti, ate tatunuulira kitala kye kino, ate tatunuulira maanyi ge, wabula atunuulidde Katonda we eyatonda eggulu n'ensi, eyamusindika ku nsi okuwangula. Dawudi yagenda ku ttale n'alwana n'Abafirisuuti, n'abatta, n'abaggyako ebikuta, n'abikwata n'abireeta mu maaso ga Sawulo, nga Sawulo takikkiriza nti kiyinza okubaawo. Basibwe ne bannyabo, kiki kye nkugamba mu kino? Nti ojja kuzimba, Katonda agenda kuwa amaanyi n'obusobozi, ozimbe ennyumba, n'abantu ababadde tebakusuubirizaamu bagenda kwewa. Teyakikkiriza nti Dawudi asobola okuleeta ebikuta byamutumye, naye yali ali awo ng'abikubaganyiza namu.
Katonda agenda kuzimbira ennyumba gwe Katonda kasona omutunuulira agenda kuwanguzisa agenda kuwa amaanyi owangule abantu abalala kye batya owangule abantu abalala kye batya okole abantu bye batakuubira. Katonda affe mwesigwa, Katonda affe mulamu. Bayibuli egambye nti ab'amaanyi be baawamba baliteebwa. N'ogwo omunyago ogw'amaanyi gugenda kuteebwa mangu. Isaaya, leka tuddeyo mu Isaaya yaffe tulyoke tukole ki? Tulyoke tuwunzike mu Isaaya yaffe kubanga obudde butuduseeko. Isaaya essula ya 49 olunyiriri lwa 24 egamba nti omunyago guliggyibwa ku b'amaanyi oba abaawambibwa olw'ensonga baliteebwa. Nagamba naye bw'atyo bw'ayogera Mukama nti n'abo ab'amaanyi be baawamba baliggyibwawo, n'omunyago gwabwe guliteebwa, kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe era ndirokola abaana bo. Wulira Katonda bagamba nti aliyomba n'oyo ayomba naawe. Kati gwe teweetaaga kuyomba, teweetaaga kwerwanirira. Agambye nti era alirokola abaana bo, meaning abaana bo tagenda kubaleka nga nfuuzi. Abaana bo tagenda baleka nga nfuuzi. Mukazi gwe abadde yeeraliikiridde ku lw'obulamu bwo, musajja gwe yeeraliikiridde olw'obulamu bwo. Katonda wagenda kukuuma, agenda kusumulula. Simanyi kibadde kyakuwamba, simanyi kibadde kyakunyaga, naye Katonda gwe wakkiriza agenda kuswaza, agenda kukuuma, agenda kulabirira, agenda kuwa obulamu n'abaana abalabirira, agenda kuyomba n'abayomba naawe, agenda kulokola mu mbeera ezibadde zikutawaanya, agenda kulokola omusaayi gwo, agenda kulokola, agenda kujja mu busibe, agenda kujja mu munyago, agenda kujja mu mikono gy'ab'entiisa. Kubanga ekituufu kiri nti oyinza okuba nga obadde otidde. Nabagamba nti okutya kwa buntu, naye ate okulokola omulokozi waali. Era tewaliwo expert. Bulire tuli babuulizi ba njiri, naye omuntu agambanga nti tatyangako. Omuntu akugambanga n'omubulizi w'enjiri bw'ali kugamba nti nge tatyangako aliba akulimba. Wabula buli n'ojjukira Katonda, buli lwotya n'ojjukira Katonda, Katonda akugjayo. Olaba ne Joshua batunga ne balaba abasajja ab'amaanyi nga bawanvu naye tebaatya. Naye ku mulundi guno Musa bwe yafa, Joshua yatya. Kyovulanga Katonda yamutumira n'amugamba Joshua totya. Basebo ne bannyabo tulekerawo okutya, tukkiriza Katonda affe ajja tulukola. Agambye newankubadde ng'olaba olina bye weetooloddwa, Katonda agenda bikugjamu. Obadde weetooloddwa amabanja, oyinza okuba weetooloddwa endwadde, oyinza okuba weetooloddwa ebibuzo weetoolodde, naye totya. Katonda waffe gwe twasenga mulamu, mwesigwa, agenda kujjayo, agenda kuwanirira, agenda kuwa obulamu. Mukama akunjagalire, Mukama akunsanyusize. Ennaku zaffe 3 ez'okusiiba tozeerabira. Tugenda kutandika olunaku lw'enkya ku Friday. Ku Friday, Saturday ne Sunday tugenda koola Katonda atusumulule, akutule bino ebisiba, atujje mu munyago gw'ab'entiisa. Simanyi ki kibadde kikutiisizza, simanyi ki kibadde kikuwambye, kyakuwamba. Oyinza okuba wawambibwa mu mutima gwo nga wawambibwa, olina okutya kungi buli lw'olowooza n'otya. Oyinza okuba nga wawambibwa
kyakuwamba oba kizze oba kiki naye tugenda kuyingira mu kusaba n'okutandika olunaku lw'enkya ku lwokutaano tugenda kusaba ennaku 3 Friday Saturday ne Sunday tujja kivaamu ku Sunday akuwa amaanyi era akuwekisa osobole okiyingiramu omanyi nnyo gwe ng'omwana wa Katonda okweyawulako n'oweyawula n'emmere n'obeera mu maaso ga Katonda omanyi ebiseera ebisinga buli bwe weeyawula ku mmere n'obeera mu maaso ga Katonda ofuna nnyo okubikkulirwa osobola n'okubikuwa obusibe obutawaanya we buva buyinza okuba nga obusibe nga bajjajjaabo babazadde bo balina endala ze baakola nga zezaabatwala mu busibe nga mu butuufu obusibe tobuliimu wekka nga oli bulimu ne famire yonna oba bulimu azaalibwa mu kika kyewamwe ng'asibibwa naye nga zaali ndagaano kakati ne zifuuka ate ez'amaanyi mu famire yo kati tweyawule tuve ku mmere ennaku 3 tukoowole Katonda tumukaabirire atulage obusibe bwe buli era akutule obusibe obwo Mukama akumpeera omukisa Mukama akunjagalire era tugendagenda mu maaso n'okusoma ennyiriri zaffe zino eza Isaayi essula 49 onyiriri okutandikira ku 24 paka ku 26 ne wali we twatandikidde mu kiki bwe twatandikidde Luka essula ya 11 olunyiriri lwa 21 ezo ze tugenda okaabiririramu Katonda nti omuntu ow'amaanyi ono yankwata ante omuntu ow'amaanyi ono yeefula nti w'amaanyi yankwata ante Katonda tugenda kumusaba tugenda mukoowoola agenda kutuddamu era agenda tulabisa omukisa kati Mukama mulungi neyanziza obudde bwammwe neyanziza okumpuliriza ate weebale kwagala kigambo kya Katonda kakati nga tetunaba kuva ku layini nsaba oyatula ebigambo bino gwe eyali oyinza okuba nga wali walokoka n'oseesetuka oba oyinza okuba nga gwe mulundi ogusooka ng'oyagala kulokoka badde nkusaba oyatula ebigambo bino omukono gwo ogumu guteeke mu kifuba omulala oguteeke waggulu ugambe nti ayi Yesu wange nkwebazizza olw'olunaku lwaleero Mukama nkwebaza ssebo olw'obukuumi nkwebaza olw'obugabirizi nkwebaza Katonda wange kubanga wammanya nga nze sinnaba kumanya kati nkusaba Katonda waffe Mukama asire obutali butuukirivu onnaaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu era olokole omutima gwange Mukama nsazeewo n'omutima gwange nga sikakiddwa nsazeewo okuweebwa obutuukirivu era tula n'akamwa kange nti ndokose neegana Sitaani n'ebikolwa bye byonna era nsenze Yesu abeere omulokozi wange amannya gange gasangule mu bitabo by'abagenda mu Giyena ogawandiike mu kitabo ky'abagenda mu ggulu ekitabo eky'obulamu era ku lunaku luli ssebo ng'oyita abalonde nga nange mwendi weebale Mukama weebale Taata amen Mukama mulungi Mukama mwesigwa weebale gwe yatudde ebigambo ebyo okoze bulungi kati mbadde nkusaba oteeka emikono sabire gwe yali aseesetuka naawe ayatudde ebigambo omulundi ogusooka mbadde nkusaba oteeka emikono gyo mu bbanga nkusabire Katonda omulungi Taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Taata abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi Katonda waffe Mukama basenze obulokozi bayegaanye Sitaani n'emigye Mukama nkusaba oyongere okunyweza olugendo lwabwe yongera okunyweza ebigere byabwe banyweze ekkubo lino ery'obulokozi naffe Mukama abazzemu okwatula erinnya lyo tunyweze Kabaka w'ababaka toganya bigere byaffe kusagana tukuume Kabaka w'ababaka tubike mu musaayi gwo ssebo twetooleze ekisa kyonna Mukama kutula ebisiba ebibadde bitusiba ebibadde bitulemesa okulokoka bikutule otuwe obulamu otuwe obukuumi otuwe amagezi otuwe amaanyi
webale Yesu, webale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amen. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Nise nnyo mukwano gwange yatudde ebigambo ebyo era lockdown ng'ewedde tugenda kubeera ku Bati Valley Theatre mwe tusangibwa, tubeera ne lunch hours zaffe program jajja kubulya nga tumaze okusaba. Mukama mulungi. Kale kati katusooke tuyingire mu kusaba naye nga tetunaakuyingira mu kusaba. Tusooke twenenye ku bw'obulamu bwaffe, twenenye ku lwa famirizi zaffe n'eggwanga lyaffe. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, Taata tuwanise emikono gyaffe ssebo, tusaba Katonda affe osaasire, tusaba Katonda cyangwa osonyiwe. Taata tukwebaza olw'ekigambo kye tuwulidde, tukwebaza Mukama olw'omwoyo omutukuvu ssebo, tusaba Katonda affe Mukama olokole Katonda affe Mukama, saasira obutali butuukirivu, saasira ebigambo byaffe Mukama, tusaasire era tunaze n'omusaayi gwo, tulongooseze ddala Taata, tuggyeeko obubi Mukama, tuggyeeko obutali butuukirivu. Taata longoosa Mukama kitange obutali tulongoose, tuggyeeko Mukama kitange empitambi, saasira kabaka w'abakabaka. Tubadde twevuluga Mukama, tubadde tutambula bubi Taata, tubadde tusinza ebifaananyi naye tusaba Katonda affe osaasire, tusaba Katonda affe osonyiwe, tusaba Katonda affe olokole mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Taata lokola kabaka, sonyiwa obubi bwonna Mukama, tubadde tutambula bubi, tutabadde Mukama tutunuulira abaana b'abantu Mukama kitange. Bayibuli egambye kyakolimiddwa eyeesiga omwana w'omuntu. Mukama tubadde tutunuulira abantu naye Katonda affe Mukama tusonyiwe Taata, tetukyaddamu kutunuulira abantu, kati tutunuulidde gwe Mukama. Tusaba Katonda affe osaasire, tusaba Katonda affe osonyiwe, tusaba Mukama olokole era tutadde obulamu bwaffe mu mikono gyo. Tusaba Mukama otukulembere Mukama, tukulembere nga Katonda affe, tukulembere mu bikolwa byaffe, tukulembere mu byonna ssebo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Tuluŋŋamye kabaka w'abakabaka, tuluŋŋamye gwe Katonda omwesigwa, tuluŋŋamye gwe Katonda engabo yaffe, tuluŋŋamye Mukama gwe amaanyi, tuluŋŋamye Mukama gwe ekigo kyaffe, tuluŋŋamye Mukama gwe essuubi lyaffe. Tukola Mukama, luŋŋamye omukazi oyo akoowoola Mukama, luŋŋamye omusajja oyo akoowoola Katonda affe, muluŋŋamye mu byonna Mukama kitange, mu pulaani w'abakabaka Katonda affe Mukama kitange. Taata jangu otuluŋŋamye, leka omwaka embulamu bwaffe, leka afuge, leka omwoyo wa Mukama atukulembere, leka omwoyo wa Mukama atuluŋŋamye, leka omwoyo wa Mukama kitange Taata akole mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Era tuteeka byonna mu mikono gyo Mukama, tusaba Mukama kitange okwagala kwo kukolebwe, obulungi bwo bukolebwe Mukama. Kitambule Mukama, kitambule eri buli mukazi, kitambule eri buli musajja abadde akwetaaga tulabe, ffenna tukulabe Katonda affe Mukama. Bayibuli egambye nti baakutunuulira ne abantu abaali batambulira mu kizikiza baalaba omusana Mukama. Naffe Taata tutunuulidde ggwe, leka tubeeko bye tulaba Mukama, leka omukazi n'abeeko by'alaba, leka omusajja ono abeeko by'alaba, omwana oyo ow'obuwala, omwana oyo ow'obulenzi akutunuulira akulabe Mukama. Muviireyo kabaka w'abakabaka, buli akwetaaga Mukama akulabe, buli akwetaaga Katonda affe akulabe, abadde omulwadde asumululwe, abadde mu mabanja Mukama kitange Taata omusasulire Mukama. Golokoka Taata, golokoka kabaka w'abakabaka, golokoka otulaga ebyekisa, golokoka Mukama oleeta obukuumi, Mukama oleeta obugabirizi, golokoka Mukama oteme ku atali kubo, golokoka Mukama sumulula abantu bo Mukama, sumulula Katonda affe abantu bo Mukama. Katonda affe sumulula omukazi yali yasibibwa, sumulula omusajja abadde yasibibwa Mukama, sumulula Katonda affe Taata Mukama kitange omwesigwa, musumulule mu mabanja Mukama, musumulule mu nnaku Katonda affe Taata, musumulule mu ndwadde Mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Omukazi n'omusajja akoowoola Mukama, omukazi n'omusajja akoowoola Taata, omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi abakoowoola Katonda affe Mukama nga baagala kulaba Katonda affe Mukama, leka bakulabe Mukama, leka tukulabe Katonda waffe Taata. Oviireyo omukazi oyo akoowoola, oviireyo omusajja oyo akoowoola Mukama, oviireyo omwana ow'obuwala Mukama, oviireyo omwana ow'obulenzi Mukama. Taata ogabirire kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Katonda affe sumula amaanyi go ssebo, gasumule Mukama, gasumule abantu bo, gasumule Mukama kitange, gasumule abaana bo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Katonda affe golola omukono gwo Taata,
golola omukono gw'omukama gwoyo omukama kitange oyogera Isaya 5:9 mukama oyogera ti omukono gwo teguyimpa wadde taata mukama omukono gwo gutayimpa wadde leka gukome ku mukazi oyo asumululwe leka gukome ku musajja oyo asumululwe abadde munaku asumululwe taata abadde mumaziga asumululwe katonda waffe abadde mumabanja asumululwe mukama osasula amabanja mukama kitange gwe bamusasule mukama leka wabeerewo essanyu mukama leka wabeerewo okusumulwa taata eyawambibwa n'endwadde mukama eyawambibwa ne coronavirus eyawambibwa mukama kitange taata ne AIDS leka asumulwe katonda waffe mukama taata sumulwa omukazi oyo alajjana n'endwadde sumula omusajja oyo astruglinga n'endwadde mukama sumula abaana bo katonda waffe mukama sumula omwana oyo mukama kitange taata gwe bagamba nti ayina hepatitis B mukama ekibumba kye kyalwala mukama kitange musumulule katonda waffe taata tuma amaanyi go katonda eri omwana wa Amina mukama omwana mutabani we ali Emengo mukama ali Emengo hospital mukama musumulule katonda waffe mukama muwonye kaka wabakabaka mukama tuma amaanyi go mukama kitange eri omwana oyo ow'obulenzi go katonda waffe omusumulule taata mukama bangi abali mu kustrugglinga n'endwadde Emengo mukama basumulule kabaka wabakabaka abali kustrugglinga n'endwadde Mulago taata tuma amaanyi go bawonye mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu taata tuma katonda waffe abali mu kulwadde katonda waffe abali endwadde ya coronavirus mule katonda waffe mukama abali emulata amaanyi go mukama osumula amaanyi abaana ab'omukama tuma amaanyi go katonda waffe mukama taata abalwadde abali ensambya abali ekibuli kabaka w'abakabaka abali hospital taata abali enakasero katonda waffe tuma amaanyi go katonda waffe taata mukama abalala abali waka mukama balwanagana balina yadde sente zigula eddagala mukama oli katonda awonya mukama sumula gawonye sumula amaanyi go mukama ssebo sumula amaanyi go gawonye mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu era nga twada amaanyi n'obuyinza na buli maanyi gonna ag'ekiziki amaanyi gonna ag'omulabe sitaani amalogo gonna tugakumako omuliro amalogo gonna byonna byeba Chagwe byebajje Masaka byebajje TZ byebajje Tanzania byebajje Nigeria byebajje South Africa nga bagala kusiranya nga bagala kuloga ebyo byonna tubiragira bife tubiragira byokebwa omuliro byebajje Ghana byonna emisota gye bakusombera gisula gikugoba ebyo okwole byonna byolota agalotoloto byonna tubiragira bife ebikaaba ebigira mu bipuusi nebikabira ku mulyango gwo ebigira mu bipuusi nebitandika okabira ku mulyango gwo tubiragira bife Yesu Kristo omwana katonda omulamu ebigira mu ekiwugulu nekijja ku madinisa ekitandika okukaaba tubiragira bife linnya lya Yesu Kristo omwana teeka yonna na buli nteekateeka yonna ebyo byonna biyirizi bikira amayembe ebigira musanafu noloota ensanafu ebyo byonna tubiragira byokebwa omuliro na buli nteekateeka ya sitaani na buli maanyi gonna ag'ekizikiza emyoyo gyonna egisula gikutuga emyoyo gyonna gyonna egisula gikukozesa egyakufuula mukazi waagyo egyo gyonna tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo katonda omulamu ebyoyo ebikuza emabega addiction ebyo byonna obuwa
obwazimba mu mubiri gwo obuzimbazimba obwazimba mu mabego obuzimbazimba obwazimba mu ovaries zo obuzimbazimba obwazimba mu nabanawo tubulagira bwokebwa omuliro tubulagira okusaanuuka n'okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kiripooti ekibi kyebadde bagamba gy'olina ekizimba ku bwongo nti ate kiri cancerous tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu obuzimba bwonna obwazimba vayo obuzimbazimba obukerenda obwayingira mu kidiniyo ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ekibi kyebagamba nti oyinako tukiragira omuzimu korona muzimu gwennyini korona muzimu oguva emagombe tugulagira gwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu bonna ababadde bagamba nti balwadde coronavirus tubalagira okuwonyezebwa tulagira ekyoyo kya coronavirus okufa n'okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu era tutuma amaanyi ga Mukama tutuma ekigambo kye kikome ku buli kinoomu ayina walumizibwa alumizibwa omugongo alumizibwa amannyo alumizibwa amaaso alumizibwa omutwe sumulwa era wonyezebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu alumizibwa cramps tukulagira okuwonyezebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu alumizibwa mu buli nsonda yonna alumizibwa omubiri tukulagira okuwonyezebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda ffe tulangirira obulamu tulangirira obukuumi tulangira financial breakthrough agulewo enzigi nsaba Katonda affe akugulirewo enzigi agaziye ensalo zo akutemere kuba tali kubo akuwe kapito lockdown eno oluggwa oddeyo okole mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akuviireyo Katonda akusimba omulimu gw'obadde tosuubira Katonda akutemere kubo application gye wagiteeka bakuddemu ate nga ya bujulizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akutemere kuba tali kubo Katonda akusanyuse weebale Yesu webale taata waffe webale Katonda affe omulungi webale Katonda affe omwesigwa era nkuwuula omusaayi gwa Yesu gubike ku buli omusaayi gwa Yesu gubike ku buli kinoomu omusaayi gwa Yesu gutubikeko gubike ku ssaala zaffe zonna ze tusabye omusaayi gwa Yesu gubike ku famirizi zaffe gubike ku maka gaffe gubike ku baana baffe gubike ku bakyala gubike ku baami gubike ku mirimu gyaffe omusaayi gwa Yesu gubike ku ggwanga lyaffe Uganda leka wabeerewo obujulizi leka wabeerewo obulokozi omusaayi gwa Yesu gubike ku baana baffe abatambula bali mu mawanga ag'enjawulo kama kitange omusaayi gwa Yesu gubike ku baana baffe abali mu Saudi Arabia abali mu Dubai abali mu Nairobi omusaayi gwa Yesu gubabikeko abali e South Africa abali e Sweden abali mu Australia abali mu Amsterdam abali mu Japan abali mu Iraq abali mu Iran abali mu Abu Dhabi Qatar abali mu UK abali mu US abali mu Canada abali mu South Korea abali mu Jordan abali mu yonna gy'oli abali mu Oman omusaayi gwa Yesu gubeetoolole omusaayi gwa Yesu abali mu New York omusaayi gwa Yesu abali mu Boston omusaayi gwa Yesu gubeetoolole leka wabeerewo obulamu abali mu India abali mu Pakistan omusaayi gwa Yesu gubeetoolole abali mu Malaysia leka omusaayi gwa Yesu gubeetoolole yonna gy'oli omusaayi gwa Yesu leka gutwetoolole abali mu Uganda muno abali mu Kampala abali wonna gy'oli abali mu Sudan leka omusaayi gwa Yesu gubeetoolole webale Yesu omulungi webale taata waffe omwesigwa webale kabaka w'abakabaka ebale gwawulira okusaba kitiibwa n'ettendo byonna tubimuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye amen ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kwagala kwa Ayi Katonda n'okusa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibe abooluganda bonna emirembe gitawo Mukama omukisa Mukama mulungi zaffe esatu okusaba nga tuzeerabira tugenda n'enkya ne Saturday ne Sunday ennaku zaffe ez'okusiiba nga tukutuma